no stabua na tolo. Wastabua sebo yabakumidde akataala nno. Kakati nono wawire Mukaabya. Atuletedde omusajja. One of the youngest old people in the game. Yawasizza omukyala mwana we yafunye omwami. Omulungi. Now what made news? Wile Mukaabya is old. Yes, of course. Everyone knows and muntu mukulu lwakuba yakola makanika. Ekyasinze okukola amawulire. Omwana we yanoonyeza abasajja bonna abali mu kyalo. Abali mu industry abayimbako ne taata we. Awatono teyayimba. Yali daddi. Wile Mukaabya teyayimba. Ngamba omwana gwe yafunye tayimba nganako. Ne bwe yanoonyeza omwami. Yanoonyeza omusajja. Asinga Taata we Taata we. He got a guy. He got us talking. I mean, now with Mukaabya yasanyuse. He's always been extraordinary. It's not a yewunya. Ebyenjawulo ebimutuukako. Ate naye bagamba abagala na tosaayo kikyo osanga nga munangono yamuwa byayagala yamuwake yeetaaga omukyala. Ekisinga okunshokinga. When I have a daughter and she's kwanjulaling someone. Taata ubeera wankizo nnyo oba mu bedde oba mu bedde si bwe kiri wali obanga toli mu bedde babwesibako ate ngamba on that specific day become that mu bedde taata olina kuba mu bitiibwa omwana ayanjula naye Wile Mukaabya ebitiibwa tebimuli era yasituse nga taata n'akuba endongo n'ayimbi ati mudongo fere batunyigira mu ttooke nedda muli nze balanga for that specific day he should have sat down and saw everything happen naita yaganye no yita bayimbi banne. I think he did this for the love of music maybe, however culturally kyabadde tekisuubirwa kuba nti taata asobola niyetiyulira mu bantu bw'atyo. Yes, of course. Naye nga olaba ogwa mu maaso g'abako. Katukulage muwala wa Mukaabya ng'afuna eddenzi lye. Ate luba lulenzi lubbebi. Ebintu bino tubirye omusajja oyo onoogera naye. Mubirye taata. Wewabakubira mu ngalo. Kyokka buli bwe tutyo. Ye daddy. Kantute abaana bange ab'obulenzi. Mweko mu ngalo bannange. Mweko engalo mu kuliko emikolo. Emikolo twagimaze. Webali tusabira. Omwana omusajja gwe yaleese ate akusinga obukulu. Anti munaye kuba kusiima. Ennaku zino abaana abawala mulina bye mwetaaga ku ffe. Oyinza okuba nga onneetaagako mpisa zennena, onneetaagako obutambonyabonya, olumu abavubuka n'abavubuka batera obutasobolagana. Olumu omuwala asalawo n'agamba wakiri kanfumbirwa nsinga ku myaka naye nga ajja kufuna emirembe. Ye gwe yafumbiddwa akusinga emyaka kituufu. Mu baana b'omwana waakumeka? Yoyo gwe nasookerako. Byomuleberyeberye? Owulidde otya nga akuleetedde omusajja naddala akusinga obukulu? Bannaye nawulidde essanyu kuba nali sikisuubira. Omwana okuleetera omusajja kintu kinene nnyo, kintu kya waggulu lyessanyu erisinga kuuba kubanga nalabye nga ssanyu ly'amaanyi nnyo okulaba ku mwana wange gwe nfumbiza nga leese omusajja amwanjule ewange ate nga n'abakuŋŋaanye bakuŋŋaanye olw'okuba nze omwana gwe nazaala. Ekyo kyampadde essanyu. Ku mukolo guno kwawaddeko bayimbi banno? Saayita bayimbi okuggyako abo abaawulidde ne bayitawo naye nga saayita nnyo bayimbi olw'ensonga obudde nga bw'obulaba ku sayidi yaffe ey'abayimbi toyinza kutambuza munno olugendo olwo talina transport, tolina transport gw'omuwa naye yennyini ssente tazirina omuyita ajje ku mikolo
kituufu bangi baagala okujja naye balemereddwa olw'embeera tuliko kati naddala ffe abayimbi olw'embeera eyatugwako tetukyasobola kukola tetulina ke tulina kaŋŋambe ovudde mu bitibwa bya taata ate n'oyimbira abaana anti emirembe gikyuka emirembe gira egy'okudda okwewumbeeka omuzadde tayogera omuzadde abeerawo nga kasiru kati emirembe mugiraba dontiko emirembe gikyuka era emirembe gigenda gikyuka singa giri egyasooka egyemabega guno omulembe omuzadde weetaaya n'omwana azze asobola okwetaaya kubanga omwana tuba tuzadde muzaale kakati kiki ekiba kiŋŋaana abaana bange okubayimbiramu era abaana bange bwe baba baagala kubayimbiramu nabo mbasanyusa kuba nabo baba bansanyusiza bakoze ekirungi okundeetera ki okujja bandabeko kati bwe baba bazze bandabeko ate nga ndi muyimbi olwo kiki ekiŋŋaana okubayimbiramu basanyuke kale yoyowire Mukaabya omusajja muyimbi I told you I think he did that for the love of music of course era you know it is weird naye nga kye kituufu kubanga muyimbi omwana we ayanjudde his greatest pride is yagala okuyimba nti aludde mu industry omwana wange ayanjudde ate nneme kumuyimbira tosanyuka naye baba omwana tetuonoona abantu atukubye hiti y'omusajja hiti y'omusajja kati ate muganda wange oyogera ate wendeto wange unakolera ki tondeteranga omukadde kale kasitoŋŋambye kale naye katweyongereyo ndowooza one of our own